Embaga ya Desire Luzinda wamu ne gospel artist Levixone eyengedde bibino ebituufu bizuuse ku mwana eyaltiddwa ewa Spice Diana bambi bitiisa ate nga ye Prima Kadash ex wa Justin wamu ne mnikiniwe Enel it has finally ended in tears nabyo imbirina Muhammad Sekirinya wamu ne onalebo alanise wanyana bakusibwa kalabba wino wuno aleteddwa agonanga singa kaogoboli ndia ku Asha Media yuge kwali it's so sad ngena kubanga byona embi kutusako nakola lemukulikeyo muyidi aduha abasiramu kansubire nti byabatambulide bulungi nyo usaidia yo buli omuye naje yabate gwena tanaba ku subscribinga ekigambe kyo kyolengera ku kala ya red choko na ku telefone ngena kubanga te oh twegase ko ku channel ya fe gwena subscribinga gwe asinga mu kintu kino chewera bila okukona ku kadaka osobola okufuna notifications buli wente kayo video mpya Kidevu naira unakorwa lero wali mugwanga eri Sri Lanka munange abatuuze begwanga eri obabadde n'okwemulugunya ku president wabwe atatuusa bulungi service ku bantu era olunakorwa ejo bekozeemu omulimu oba tukuyite okwekalakasa nga bwebalengera mu kavidi yako munange beyiye ku siteeti ya usi omukulu w'eggwanga eno gyasula era bwe batyo abamu balabiddwako nga bali ku buliri bwe abamu bali mu kiigo nga banaaba kwegamba bo bwe batyo bwe bakoze okwekala kwasa kwabwe naye nga wetwogerera omukulembeze w'eggwanga lino erya Sri Lanka Gotabayo Rajaska munange akiriza okuwaayo entebe oluvannyuma lw'okwekalakaasa kuno ge abatuuze bagamba omwami ono ajolonze nnyo ensi yabwe ebyenfuna sente wamu buli kye bakola tekikyagendera ddala maaso olw'omwami ono era munange ensonga lwaki yavuddeyo n'awaayo obukulembeze mu mirembe yadde nga basoose kwekalakaasa ndabyeko abafuzi wano mu ggwanga Uganda naddala abo oluvuganya gavumenti nga nabo bategeeza abana Uganda nga nabo bwe bakisobola munange bantu bangi bapostinzeyo ebifaananyi bino wamu ne bu video nga bagamba Uganda is you can also do it musobolera ddala okukikola oba ekiki naye nga byebyo ebiri isaidi nga tuvuddeyo olunaku olwejjo kwabadde kujaguza yedi aduha era nga abasiraamu bonna bagijaguza mu nsi yonna munange abo be bamu ku baserebu bo webachaweba yambadde bensobodde okubafunirako ate bwolengera omuka video omukyala naalongo udanizera wamu n'abaana be nabo nga bajaguza yidi aduha mukulikeyo omuyidi olunaku olwejjo Atenga go agatandise okuyitingana ku social media unakorwa lero ngega mwana muwala Prima Kadash ex wa Justete ne muninkiniwe Mr. Henry okubera nga it has finally ended in tears oluvannyuma lwa Prima okugenda ku Instagram page ye na deletingayo ebifaananyi byonna byonna ebirimu Mr. Henry wamu nebya Mr. Henry byonna byonna munnange ba social media batandise dda okubitebya Mr. Henry webabanga bekyaye ne Prima Prima ono kyagenda kubeera ng'afuna omuvubuka abadde amuwa emirembe nga Mr. Henry era batandise dda okugamba ekyaviiriddeko abaagalana bano okukyawagana Prima kwe kugenda Dubai ne batandika okwogera mbu medimo nga bemuze mu biraba mbuya mulya era y'ensonga lwaki bacha waganye naye nga ne Mr. Henry naye bwatyo yatulitizayo dda ebifaananyi bya Prima ku Instagram byebyo ebiri awo ate munnange ba social media abasinga obungi kye mubadde mwagala kuba bangi mubadde temwagala kapeno naye nga lwaki it has finally ended in tears Nange omwami oyo gw'olengera ku screen yo addukidde mu kkooti bwatyo ne yeekubira enduulu oluvannyuma lw'okuwalira omuwala ng'asuubira nti omuwala ono waba amaze emisomo agenda kuba nga amufumbirwa oba abakube n'embaga amakeke babeere mu bulamu obweyagaza naye omwami omuwala ono olwa amaze emisomo bwatyo ate yadduse na musajja mulala eddokita era nga omwami ono agamba ayagala asasule ssente ze empitirivu z'atadde mu muwala ono Ate nga ye president w'ekibiina kya Nupu omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu ye olunaku olw'ejjo yidi yagikwatidde Kayunga mu district eyo era nga yeetabye mu dduwa y'omugenzi Fefe Kaserubogo Muhammad eyali ssentebe wa district eyo eno yayogereddeyo ebigambo bingi kwe kuli n'okulangira abantu bonna oba ababaka abalya enguzi munnange yagambye nti ye yajja kulungamya abantu na kubabuulira mazima so si kubabuzaabuza ng'ate bwe balya ssente ngenda kuba nga mbateerako
mumwe ulire ko mu bigambo byaloma bimakomewo tweyongere yo namalala kulembeze je bubude ko mbadde nwanagana nga ni mukunyonyola abakulembeze ba member wa parliament baba wa denguzi ya milioni ana ateka tukozetya tetera tukozetya lwaki nina kunyonyola kulamwe wama onayiko tebandeke nimbye Tugere chirala, atene tujalo mbatu, ntumagaba chirala, tuba tulimuba siruwaza. Nize chagula nisijanga kwa kusiruwaza bantu. Najalo kwa mbili ya mazima kwa mbili ya mazima kwa mbili ya mazima. Ote? It's making a sense. Kaba kulembeze kuwa ntumagaba hapa nangi, natu deneba MP bangi. Nimba gamba wanangi. Mwari dengu ziwa ngambi ndio weda hawa opposition baba gamba yamba wesiwe chamba ala jira kuboda wane wani chamongo bakwe senti. Eno nimba tuza. Okay? So mba sagala munteke kwa pressure ili abantu. Kwa abantu naba gamba muntunuze mutochi. Nange wembanga buza buza. Nange munteke kumuliro. Siwe chiriba nange. Kubanga cheno tulikubula mubwa abantu basebo ne banyabo kati MP bojate ne tula no ngamba ekitufu cho nazikotesendeza abantu ngenda zizayo atenkera no ngamba no ujamba tateno ngamba sina kwata kusendeza abantu Nzako wali mugwanga area Nigeria omwami oyo amanyikidwa nga Prince Nede noko era nga yebawo omukyala actress Regina Daniels ngo omukyala ono azanya bi Nigeria basinga bonji mumamanyi bulungi era nga yemukyala namba mukaga omwami oyo yavuddeyo nasaba bazadde ba comedian ono omutofe nagwe tumanyinga Emmanuela munange yabagembe ayagala kumuwasa era ayagala kumufuula mukyala namba musanvu abazadde kyebaganye era ne bagamba omwami ono taswala okubeera nga ayisa ebigambo ebinene bwe bityo mu kamwa ku mwana omuto ow'emyaka 10 n'ogumu era bakiganye ne bamugamba takirota nako kubanga tekisoboka Atenga goa mawulire ga gospel artist yono Levixone okubanga aletinga omukyala Desire Luzinda galuddewo ebanga era nga ba social media munnange buli omu abite bya bubweya mba letinga embaga etuse bagenda kwanjula kale kwegamba buli omu nga ayogera kiche wadde nga basinga bungi nga bagamba Levixone tochikole ekyo kubanga Levixone mabigao yali adetinga Corona Ntongo munnange ndoza tebyagenda bulungi relationship ne end nga nayenga ebiyitinga ne sawa zino kiraga nti wiki bbiri wedding egenda kubanga ebeera wow era nga obufaananyi buno bw'olaba ku social media bwako byennyo ba social media in-laws surprise nga bagamba bandibanga bakoze omukolo mu nkokotu kwe kutuwa obufaananyi obwo naye nga Levik ani Desire Luzinda avuddeyo n'ateeka wali ku Facebook page naga wedding bells kale kwegamba Katulinde bulinzi. Kyetuufu oba si kyetuufu. Nze nja kubanga nkomawo mbibatuusa. Naye nga ba social media bayomba mu comment. Desire Luzinda va ku mwana omuto. Naye nga byonna era kubanga mbibatuusa. Okutambuza olulimi Oluganda bannayuganda omulimu gw'okukoledde eddala ddala mu kavidiyako omukyalo oyo munnayuganda era ng'asomesa bakyeruppe bano. Olulimi lwaffe olunayuganda bannange osana nawe obeewulireko tetulina kye tubagamba mu butuufu olulimi oluganda mulutambuza Bo wa TikTok azivano na kankaka nejawi banne ba Dr. Sefuko munange they are true definition of umoja wa
taba muyekera munange barabiddwako yesterday mu bala ya Power Kings inga omu aleze munne era nga balaga nti tebayina o wadde wadde n'obutakkanya buli kimu kiri malidadi sana era ne muka video kano balaga everything is all right tebayina o yadde yadde ne kibasabula naye nga abaana ba media basabula bagamba abaana bano beetaaga deliverance bagendeko ewa Pastor Bujingo abasabire kubanga abaana bato okubanga beekola ebikolwa ebyo Kabyo ebya babaka Muhammad Sagirinya wamu ne Honorable Alanise Wanyana byandibanga bibijide daladala omwami ono azene wino era agambye nti abantu bano basibibwa maisa era ng'ekibonerezo bakuteekerwa kukalabba ngene kubanga mubalekerako mu bigambo bye mumwe ulirireko tusinkane mu video eddako mweraba Honorable Sewanyana ne Honorable Sagirinya bakasibwa kati omwaka kugenda kuwera mulamba Basibirwa ku executive order tebabalimba ebyo byabalamuzi simanya bazze mu parliament simanya bazze mu koti bazzeeyo bagenze bakize bati ebyo salimu malenda alimba ne lukwago simanya ba lawyer babwe ate ku nsenu simanyi yo musango lawyer lukwago yali awangudde sigula banga nayo lukwago ye muntu akyabadde misango ne gisirana lukwago ye lawyer akyayina ekisirani wansi wenjuwa eranze sinza funa buzibu nempita lukwago kubanga lukwago alina ekisirani Taina musango gonna gwe yali ali nyemu neguvera successful emisango jeje unajija mu kigoye wezingi Honorable Salimu Malende ne odi mayor wafe bamanya amazima ndi Sewanyana ne Sagirinya basibiroka executive order yeriwa omukulembeze wa Uganda mu constitution awebwa obuyinza okuje eruzira ne boba watu omuntu ne boba wakwata mama wo obakana akato omukulembeze awebwa obuyinza constitution ogamba nti omusonyi Omukulembeza awebwa obuyinza okulagira ne bakuba amasasi mu lujjudde Omukulembeza ayina obuyinza okubira abalamuzi bonna nti oyo bamuteeke mu kkomera Twogera ku kigambo flexibility submission okukakana wansi ne obedience ebigambo bisatu bifuga ensi nange Dr. Tiamale sinatuka kubiyiga kubimalayo kubanga olusi tutambula ne medi na ngato bikakana kubanga tusomo ebitamu nga tuyitambuvu Sagirinya muvubuka Sewanyana muvubuka Bwe tuba tutambula mu bulamu bwaffe olwaleero ekimu ku kyasinze okutukubanga abavubuka ky'ekigambo obedience submission and flexibility President Museveni yasoowagala ne Sewanyana ne Sagirinya balina ebyabwe nange ebyemmanyiiko besinza kubagamba bye baali benyigiramu muve ku byebijambya nabyo weebiri waliwo ebirala ate muve ku ebyo sinaya bwebaliira mu 7 cents Sagirinya si ddiru nnene nnyo naawe mu gavumenti oba Sewanyana singa government yabadde sibandi sibye rubongo yaba Bobi Wine banno BNV oba mukacha agulanyi abo sibe bamanya abatuuka okusibwa mu bali sene za mu 7 nedda waliwo ensonga ze benyigira mu endala malende zata inza bagamba ne Sewanyana zata inza bagamba chokate mutunulira aka video kaluke tugenda okuzanya Sewanyana bya yogera ewa bako ntere twagala bavaka atafe tubaka kya kutusumbua Ilize mujia wa kanda reti maji uma Kwa gala afe Kufuji Kwa sabubi rabi Na kubadu mkulembeze wa mchia awa Akulembe debi yaka asatu mwe tanu Olimu ramu, abana obalamu Ebizimbe ne business obina mugwanga Ne mama uja alimu ramu No gama tia, na uroku wa mchia awa Aveka afe Chokanda baga gama tia umuti ya naku hata kumukulembeze kave mubi Eguli kusindi kire chikoli mozee andizeni Kubanga nyoka asoka yo ya kuzara ne tatao ne mama nyoko wo kubiriye mukulembeze ne mukyala we amazima gali sigala mazima chovola bambagamba kyagulanyi wali obukulembeze lero Dr. Tiamale ntandikira ku defendinga kyagulanyi ne wo mugama ti yali anywedde kunjaga nkuwa kanya ne bolete kifananyi kubanga abamukulembeze ekigambo kyonna kibaita his excellence excellence bamukulembeze oyo aliwo chovola abantu kati Sewanyana ne Sagirinya abo bamaze okwavuwala there and then bagenda okugenda vama kukomera nga baba setingako ddagendo besi mbawo Sagirinya teyayita mutalina bipapula baali basobola omu ku baakalulu gavumenti yamuyamba okuyitamu n'abo Basewanyana ne bayamba okuyitamu kategenda bateekako omulala agenda obbawangula bizinesi zaba zifuliizing baavu wali kuzanyira ku mukulembeze bw'abanga omukulembeze abasibye nga bwako mulina kye mwasoowagana mukakane oli mukulembeze Oba Sewanyana bwe yakola effujjo eryo n'asabira obukulembeze affe maama wo wayita ku maama wa Sagirinya oba wa Sewanyana wayita ku mwana we ne mwogera erimu ku ssomo Dr. Tiamale linakkiriza okuyingiramu
atenga zibu oyino dusasulira muwendo chechigambo obedience submission and flexibility bwabango omukulembeza abasibye ku executive order olwempaka za opposition nokwefula bakawaga nokwekuza n'amalala lwaki sewanya na nesegirinya tibetondera omukulembeze ne bava mu komera waliwo aka video kana akasembayo nalabye abenganda z'abantu babaga bannange president Museveni tuyambe ota abaana baffe kugwanda waga wonobulwadde ne bangamba tekikirizibwa kakati awo nfunira wago mwana wanga nfuddeko lwaki tebabukiriza ne bagenda ne bamujanja bamuna Uganda tayirina gyagenda kulaga mbeera wali mmengo agenda kuddukira wa babukiriza bagende babajanjabe babavunane nga babajanjabye ne kakati bali wano bagwadde kibaba janjabye lwaki tebabakiriza ne babajanjaba president Museveni kiriza abaana baffe bagende babajanjabye ebeera gye bali musi nnungi omwana wange ajja kufa namufuna mbuguyo obuyitirivu obuguyo obuyitirivu okufuna omwana wange oyo neera abala afako baddaisi bakikyegenda nakukola bannange sibakikyegenda kukola babuulira n'omwana wange Bobu waini ya gano kutesa ni government bata abana banupu kubanga yechi mkolila ilikuwa afunida sente wewe abana bafundida makomera abana benjini lukuba baina amala noru gezi gezi baba balete machindi tuja kufiri la mazima fa mazima tuja kufiri la fechagula nye wafe hivichivi chivi katingate baba zayo makomera baba zayo makomera bachara wawe nizo msaji ambe kandi rubuto kati umwana wuna agenda na kusoma sima njiali hii bao takiriza angati government ya ina amani nzemba budi laba vubu kaba nangi bukola ange chitwe chikusinga genda wetondi segiri nyane usewanyana bafuka mine wetondi do msaji abate mwababa waga tewali agenda mukomera adenaka ne segiri nyabi afiru wanga alimu kukomera binji omuntu abadde emu pio mwako kuita kongo olimu kukomera biobofi nechifocho obochi fididwa kubange nsebe kulesi ni atenga chindu chitono muzei ya sole kati mwabe panka mwabantu wa mwaba siba muga nyufuka miro kweto ni damu 7 chagula nyalieri alivoveru wa guanga alimu kuhuga alieri auga yeba ambi alimu pari wa imba barieri bari jamani bata bari kubugari bafuga mtuli yambare ngule bari mkuhuga bari mkuseka ate museri mwenye nako useka chi oyinzo kuseka anga abantu bari mkufamu guanga ya Uganda chitegeza baba liimba Uganda eri mirembe chavaba gende bwe ne basanyuka chakulanya agenze na abana be nalale bali bweru ne mchara we na abanubu abana bani yasigadde abakuma kati oyinza okuleka abana bo mu seri mu dictator ta abantu bane mulekerawo okwekuza abantu ko batuteeka tugonera obukulembeze Dr. Tinange nchayiga walulwe mvaako Medina gamu ganda wange kakana kubanga amuvubuko ino kuyiga somo oyino kuingira somo lyo kukiriza nti wanono chindide bwe kiba chindide kanetonde abannupo musajja abakwata kati emyaka jigena mweji muli mukomera kufacho kwetonda muli gena muwaga bakulete machindi oyaga gwa guti hehe gwa kati gwa were ka chine government ekomera jiba kusibira limaze emyaka makumi oyo chireko manye banga lya mazeo ogenda kumenya roze komera bakulimbya lichagulanyi bwana ali okulembeza ajja kujja we chireka Nalufenya ajja kumugala tajja mugala emigo jinyogedde nalufenya emyaka mingi tojimanyi tukirize tukakane ebigambo nebikola betukola tuyegendereze sewanya ne banga gwanvu yawandira mu KCCA nalinya ku meza nakuba kuba abantu nga muvubuka muto kati obulamu genda kuononeka atachadda mu sports be yakola nkwe NBS nga atene no parliament ye food jukira omukulembeze kasita kuteka kwa maka ne muhoza agenda okudda kale ka mugami nti gundi ne gundi yo banywereze Mwa mugenda kuavola chovola ba. Tewali mugagga atawagira government. Kubanga his excellence ebera mu government yeyo. Omugagga bwa yakala ni government ngayavuwala. Echovola ba Dr. T mondira government. Eyamu 7, eyamu Hose, eya Bobby Wine. Ne walonde zike ni ama your excellence oliotia. Kubanga government yensinga amanyi, fountain of power, fountain of authority, fountain of rule, leadership and fountain of terror. Kubanga amasanyalaze gakuchajingire sim. Newe kaji amanji gajocha. Tegera ni government ya kuma. Neno obuyinzo obokuto ebulina katonda ya bujiwa. Mubere bulungi.